Yes, mwasize mchamu ndaba tulava anti uliku TV Africa program Breakfast in Africa angabuli jo mgeji mwa kalule haba ya tabieda. Yes, kansubida wa kendo kendo kuno nyakukasente mukede na wakihabalo na wazizo kujaba na kusomero. Wana wasinga bafudeo nduza Friday. Yes, na haba mba chariyo, haba mba sibasi nikila bakozi, haba mba hanae. Ntubi haba na wama sobe. Na echi singe adala kuwela nga okwata kala no mwana. Vela nga uwela no mwana umwa idea zeze nja ulu. Ataba na wama mudefu anti umwana umigiriza chokola bwetu bachujoko sobola kugoba mu bwavu umwana utaka oberengo limu bazi niyo umwana atamanyi wadde kubajja wadde kwata landa niyo bajimusongera ko tajimanyi choko mugamba kwate bitabo soma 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 mugamba soma njagala ovuge nyonyi nyonyi ziyo meka mu Uganda obadotya belango umwana obera ko chomigiriza jali hey aberenga abera ko chakola obo mukoto gedde gobolango mwa buli chakulya no muwe birungi no muwachichi noka umwana ange mwagala nnyo kubanga ajakula afuko mchala, afuko mwami, ninga tuli na ye. Kala au, amiringa ubuzi mkalo ubidia. So vila anga, ugiza kwa kwa angu, muyamba mbitu webi enja ulo. Neka suvide, echona chochi tege delero, tunaku, lakulo gila kubiachi, ya bulamu, na gamba bulimande, mbira ne doktor, mkenkufu. E, awonya, awonya, ajanjaba, hii, ajanjaba ndwa deze enja ulo. Nenga atangira, atangira, siku janjaba, ya gamba atangira ndwa mumbereyo. Yes, aliwo kwa anti, ayambo mtu kubanga yeo nya mumbereyo. Dokta, aliwano, sebo tsenso kulaba. Kale seo. Yes. Amanya. Nze Professor David Sali. Nalinya, umanyibu obera Bishop wa Mugandi Father. Aga, Unanyombi obujomu. Asiku nyoma, kati President General wa Mugandi Lieutenant Colonel. Aga, Nekeneka chingamba, siga anti, nyinga Professor Avanti ainakuwa alinyuseko. Akati, nze enkola yange nachusa sikolanga bola baba sabala bakola nze natunula ne ngamba ekirwaza abantu kivono ni wano nga ngendi ayafe Catholic nayigiriza abantu epapali epapali bolilia ti wali kizibu kyofuna era omuntu yesiba olubuto oba omanyi nti olubuto lwo silungi kubanga ekitera okwesibya embuto lyemmere okuganira mu lubuto nefu kubanga bwoli emmere bweti katugeze olidde proteins kulitwa de kumbaka kulia proteins omubiri gukikola mu DNA bigumala kola DNA likola RNA kati we mara kola RNA ne kola mu proteins kati protein lezo omubiri ogusanga ngo lina enzymes baguchusa ne bakola mu amino acids omubiri gwe zikozesa ne guzimba omubiri ne gukola kinyi repairing abade wononisi amino acids ne abantu bali emmere ne sigala mu protein form mtu nafuko msuro nga guli mu protein nogena mu toilet no fuluma ebichafu ne bikawa nsine bita floating omanya biri mu protein abakebza laboratory bakira ne urine yo ne basanga protein nga agenda nnyo mu urine kitegezo mbite gumu kozesa kubanga tolina enzymes akati abantu ino kujja balagirira bali mekulia buli abantu bamala galya atene balwala finga tutunula kuti etubatega Numutega ali kufinishing line. Yes, yes. So nga ateka ti mu Africa nga TV Africa. Eranze bino sibyogerera ku TV. Kitufu. TV Africa yafe ya Afrika. Era Afrika mu efeko mutandiko ko se papali bisi. Kubanga lirimu vitamin C mungi nyo, vitamin A akola ku maso. Ne mubera mu ne enzymes. Enzymes ezo zisala sala proteins, protein yemere zimba mbidi. Carbohydrate yemere gwa manyi. Kati ebintu bino bina ne fats bebyo ama papa lide bweriria bobango lide fats bakola mu fatty acids bobali de carbohydrate bakola mu electrons woli de proteins ombiri gokola mu amino acids ngoli na enzymes kati papa lide chilikola ntili kutwala mukasenge oyagala nga bola asha bo machachi baga awo no professor atula wali atula uyo muni wa muente be baga mona aleta chewa wa HT wale na tula muchachi ngando za tevanda bi ni nsirula abantu mukasonda umjara na jana ngandi sebo tukwetaga wali ninga lwaji nti pastor jatuvuna no kusanga basa ayo si basa no baka omuntu bamanya nti ona ali kule wali akati Nomo vili enzymes etuogera kwa webu chemical busala sale mmeri ujuko la mchibagala. Na ya bantu mmeri kasesi gala mproteins. Evundi la mruvuto. Mruvuto viruvu onda angaluwe kuata. Viruwe kuata mtu ngalimo kufuru mwuru onji. Kati nga inji ni techa akura angezibikira bu. Inji ni kasesi zibikira. Mwawedi. Era kwa kufaa bantu kumuga manti gundi ya HIV. Gundi ya ina sukari. Gundi ya ina cancer.
ekitulwaza awo tulwalirawo lubuto kubanga tuzibikide luzibikide sengwe kizibu ne doctor nawe HIV bagamba lubuto luzibikide bagamba ina HIV kanta timiza chitegera chino chivamo omuntu bagamba anti wisdom does not come from groups evamu mu individuals omuntu analete ekintu emubeera bangi muntu ajja na idea n'agamba kino kino omu president atufuga olwaleero ajja na idea naga naye nkisobola okukyusa amagye gano tuleeta system ennungi ng'amagye ne polisi tebibonyaabonya bantu n'akireetawo nigwa looza nkiyinza okuva muntu omulunzi w'ente era waliwo mukwano gwange ayina waali saagala kwogerawo yangamba nti omufuzi we omufuzi waleero atufuga yamugende onaga bajja tulwane tugere yamugamba nvire era tuddanga wano naye naye akyejjusa gandi naye wonaye watunuliranga president kwetu bamala bakuu yali afaanana nga bwagamba nti tugende tulwane jingo nawo gagondekaatalina gyatwala uliyamuga jatu abamu ne bawaayo ebintu byabwe nzinzikiriza naye kati olwaleero njagala obategeeza nti omuntu bwavaayo ku kikwata ku bulamu mutekeeyo omutima muwulire kubanga obusooka omanye anoonyaki sinoonya sinoonya kintu kyonna oba kubeera minisita n'akatono singa abantu baba balamu nga tebalwala nsanyuka nnyo bwe baba balwadde ate nga kirwaza kibalwadde kiyinza okigema mpulira ennaku era kyevula nze nvaayo ne ŋŋamba bane kino mukikozese kubanga ekisookera ddala nze sirimu amapaapaali siri mulimi muyinza ogagamukutte naye nze bwe mba nkirabye ne nkulabula kino kikozese kikola kino iye ate amapaapaali gookya amasanda nti tigookya ekyo kyekisinga ddala okunkaali ekyamasanda tigookya tigookya n'akatono gwe eryepa ojja kulya buli bwogenda mu toyireti ogendayo obanga asika omuguwa ng'ofuluma n'omala naye mwe mwekama mwenyigiriza okyekiikamu newekwata n'okwekwata bwotinga naawe ate olibeera bwomu nogayinii naakola ntya kibula tuvuddeyo tulabula abantu nti olubuto lno lemulaba yingini bw'oteekamu emmere si dumping place nikimale galya buli kimu nywa n'obwegendereza alya n'obwegendereza mu luzungu bagamba nti if you eat rightly you don't need a doctor if you eat wrongly no doctor will cure you kati mujja kulowooza nti amulwaliro gazze gajja tuwonya omala biseera ate abantu bagende balowooza nti nagenze mu kyuma ne bankebera nga sirina kino basobola okukebera nti olina sukaali na pressure mu wiiki bbiri ne bikwata biba bivuddewa baba bakuloze ne bakebera nti toli HIV positive enkeera ne baga nti oli ne bakebera abafumbo babiri bakazaala abaana bana ate ne baga nti ono alina ono talina lwaki ono alina taate badde beegatta bwebaga nti okwegatta kuleeta HIV kate bano bazaalira mu kondomu banywa bunywi waliwo ekintu kyolaba noga what has gone wrong in our society noga nti kandabula abantu ate nno mbabuulira ebintu bino biri so risk obyogerako era nze mbagambye wano wetubyogerera TV Africa tewali kubanga TV Africa kyenji manyiko eriko okwogera amazima eyawe kiriwo yogera amazima naye mwetubalabula bannange omuntu obutalwala kirira okussa abasawo aboogere nti yajjayo nekira kino nze nkireese kiwonya kitumye erino awo ofudde gweragirira abantu genda oli omuddo guno kola nakino tumanya kukwatako it's not patented naye gwevaayo nze kino nze nkikoze era mundabe ofwedde wedde ofa nakyo akati abafirika mwegendereze mulabe nga mukozesa ebintu bino gwekozesa eppaapaali lyo olaba agamba nti tolikozesa gwe mudduke kubanga oyo mutemu asooka kubanga eppaapaali litereza olususu toba na rash oba eppaapaali lyo likola ebintu bingi kwabanga mbalikola mu sabuuni buli balikolamu ati kati likolinzigokuva edda sabuuni yaitanajjanga erikola byebozesa amapundi nankani ate paapaali paapaali dungi tirigwako nsowera tojja kusaa nsowera nga zingongako paapaali eryawo kambwe liyekuuma nalyo ate oba buli muntu aluza nti gookya mupaapaali tiwali kyokya n'akatono bwe likozesa eriri erisala esala oteekaawo manya nti kati ku breakfast nja kulya lino akabakuli kange kano ndye kano n'oleggulo ne bwoba ogenda okwebaka noli eppaapaali osula bulungi kubaba mbagenda ninywayo kakyayo ojja kusula nga ofuluma ofuka okwebaka natokulo nalyo ddagala obuteebaka noteebaka olwala obulwadde babuyita insomnia kubanga omubiri tebagukiitinga era oba tebebase nga wasuze ku nnyonyiro tukotola ne tukwata bubi nnyo balavubuka basula bali mu muziki mundoone ndabase nga buli muntu akeera naali eppaapaali bisi nesaamusaamu nga emmere tenatuuka noli eppaapaali bisi
Wabali echeguli na naono liayo. Wano liya papa liyo. Kangaliwe ratiti liru wazali. Limu faiba, limu chi. Kaka mabane. Ate limu ni antioxidant yo vitamin A. Vitamin A yo manyi titumuli na mulubuto titumutereka. Ne vitamin C tatelekebwa. Katigwe wera ngoli fully equipped. Sengo matambula ne milioni yao uliane naku. Ha. Sengo kasero tambula ne milioni yo. Ne tambula ne milioni yo gramu. Kwanga bolwara utawanya nyo na utawana. Na utawana. Hey, when breaking it down katisenga wetu wana nangi. Ne kutandi kwa kulepa hapale jakura. Nga, ate no kutegera kweyo ngera. Wongo. Bulirubira mubiri nga mulimu ekitawe ekitali mu. Omubiri kutandika okuchibe walala. Buchire mwanga. Buchingo bongo. Nga, abantu banayi kamba bulide. Bito nibizibe jira abantu. Murabenga mubera bala mu kikuru obaba nyumba yabagitunze obaba tundye takali neyo manya obulamu obulina bwo no yaguleta kujja mulabe kibuto kimwereze kiti njaja kufa alirekewo abana yo binyi basale salenti mwegule abantu muna mara abaza ndi mugaga ni mugaga ne bugaga kibwalina bwa binusu bine bya coin bya Uganda sente za Uganda zina value twale Kenya wana twale Kenya omutwalo gumoya jakwa ndi mfunye 15 Nugani nkweleze mtuwaru kumi na hivili ya tuna ufuna kumi tano. Zipeleze Nigeria senti waliwa mkozi kwenye sasura. Mtuwaru kumi na hivili. Milioni, mtuwaru kumi na hivili ya jawano. Elina afuna mtuwaru kumu. Katulina gani mugaga nyoni miuganda. Uo mugaga bulirudawa. Beo mugaga abe soko obe mramu. Bulichuna shija kubele ya changu. Ah, doctor, olwe chintu singo okulumi ya bantu ya mitwe. Inazi kununga. Mtu wala banga, aino angamunini, baka mboyo mtu hali healthy, mtu ya inaksente. Na ekati, atikati batu nulide chigambo chobu nini, ngo mtu omulwadde. Ila kati pama yo mtu omutono tono, ojio kati haba mulamu. Kati saizi, waliyo saizi edufu yo mtu, ya ino kubako, chichi. Nani kati, ejo tujiko chita ba body mass index. Omudoteo kubako kati ngazi saizi yangu, jiraba, nina kilo chinana mutano. Ate, nsobola okukola ekintu kyonna n'omuntu ate omuto ku myaka gyange nze n'emyaka nkaaga mu esatu kyatasobola kukola nsobola okuvuga eggaali nijja ne yitusentebe bicycle omulala kyatasobola kukola kuba energy eteeka kubanga eri balanced abantu abanene babeera out of balance tukita obesity era oyo talina kyayinza kukola ne baawo ekibafubutudde waliwo wecheka atula butuzi atula butuzi kwatenza kudduka n'otuka kibuye Kato imiride. Atenga zinsuburo chikula. Kupa manya. Atechila la bandu. Olokubo kuliate wa kumanyi. Teli chiku zimbulu kusa. Tusokula kuzimbulu kukango. Bado uli ya nungwe gendeleza. No siva na mwenda kunoga anti. Saga na nsuke chilo zimu. No kuli anti in this staffed. Ate na lwala ala jibichi. Kaso jula mulubuto. Induwa de zona zona mwezisibuka. No bunene ya mtu nage joluguto kwa hati. Atolo zeba chistowa ya yo ya biye vejude. Bunene. Stowa. Hata agejashi. Mwini mwana. Oluguto kuchafu. Oluguto manyulu expanding. Sente. Hata zendo liandye. Sente. Kwa hanti. Kaso mtu nage joluguto. Nzebe mbaku nyonye. Ninyo wale nyonye zo. Zeba ita. Wale nyonye nene zeba kolezo. Kati zirimu roles satu ezenyo. Nebe bamo oluse bifebili free. Bebantu za nechi saja chinene nyumbu. Wawo ni mtule wala. Wabe china afaba jakuza. What happened? Nilachika, excuse me. Can I go to another place? Eh? Yes. Kwaba jakebe la city number. Nia wadatu dena. Baku nyueleza. Kwa mtu wakeja watu kufoku wakusebe. Nyo. Hati ya asuma gili lao ni yeba kata jakuza. Kacho mtu ula ina kubwa kusaizi chini. Saizi. Jetu ita body mass index. Adeo kubanga height ni weight. Bibalansi. Nga bijamu, bimujamu. Atenga halila iti. Ni walua mutatawa. Aba, utoi za geja luto na uwa kutuwa la maji. Tibaku kiliza. Kupanga bambu umoja fainting. One day. Tu suko la maji ngo ina luto. Kutu kupanga uli flat screen. Nga budu wantua. No li buru. Flat screen? Yes. Ne luto wano poti beri. Nzeka so o ingira ngo li mchifojabu nazi wano luto reneni. Manya gubata deo butezi. Figa bufiga. Tujana kuloza bulungi. Yes, ante Liko TV Africa program Breakfast in Africa ate omugeji ngo kalule aline Dr. Sally. Oja kuba otukubira ku masimu tubelenga tuogera yotaga tukwato budde belenga tuogera ku bidwadde ebyenjabulo. Yes, ekyo kigambo kikulu nnyo. Ne gulitwa yogera ku kigambo cha ulcer. Nchidamu.
Chigambo cha rusa chifuse uliaga mani ngeze mudwaliro bampadde amakerenda bampadde bulichimu rusa zigaye tubiganye era abantu banyinyo bakabe chintu nayero butamanya bujude wano nezi boku baga mbarusa tizuwa nanti njagala kama abantu mumanye nti oliye mmere chikachi ofurume mirundi emeka chichi equation oliye mmere chikachi ojiliyo tya eroge na mtu ezimine ekintu kyo gena mtu ere abantu tibachitegeera nti china na makuru boba walide mmere gulu neti furuma ona who is fooling who gube nyini lwaki tuwa furuma tewalide bijiyamba ko jikene nulamu ereme kubanga erimu cramps mire ngumu bwete umbite kuja gisindike furume kuba muri mu peristalsis muscles ngezi nyola bwezi tisobode kusindika aha tisobola bange mire bwa doji vya tiyisi dwamu enzymes kusobola jijjamu ebirongo then the rubbish ba musuri nibe nene mire bwegenda tyo bade zo ina enzymes zara zewa urana muri suge nyini ama zitwita amalizi saliva saliva tiba glands zite kwa furume ya marusu aga kuyamba goye mire ni abantu bagamba ligaye mere mirundi asatu mukaga naba ndi awo ndi kulya botagonza mere mu rubute tula butuzi utekayo bibapajo kwe mere wetagonde mere girie efuko lutabo then bwetuka mu bilibongereko acid esobola okusanu kati bwebata jiwa ko then yobulide potea kwanga abantu balowoza nti okulya recreation atengo lina kuba nutrients nti derive what you need jamu chocho yagala chikuwa amanyi uraga mbali ya chimuomera hansi echo chikula babado yogera kusoda wano soda nzi sinywa bintu byana bi parking ebili mu supermarket si sopra nga watermelon ni weli ichikajo wechili yezi tola bachi kutwala yo ati nimba na bachi atali mudungu wase ngatupa mudungu wachi kumarega nyua adesi nga nakubinywa kumanga biongera kuzipu nchakuliza dala kuchintu chino echa alusazi kati alusazi ye acid kwanga mu rusau tugamba ntino kasoke njogere mu ruzungu ache or pain in any particular part shows congestion of carbon dioxide air water acid etc nti awantu wana wali obulumi mu kumubiri wonawe butegeza wali wa mazama biye pewe mbio ba acid ya kwati dewo avude wa batanyo acid wa battery avude wa lwachi lwachi kuza acid yoyo likasera ya avude kwanga mwali ebivunze nebikola akataba nebyochawo kati ebivunze nakusoka no bizibukula nebitwala noletana nonywa na amanda amanda isano ya amanda abantu bamenti amanda dagala boba fumbia kufumbia amanda baba omchala wagaguze sekula kaga muteka mchikebe gagonde powder teka mchikebe niwe woloza ndi bakuwa dogo twagonywa amanda nibo bango lio umsoda gukuboze gamamiri yo guboze na mbonye jiko satu mu rubito uterere ufunye kiduka no chota terera nywa amanda simple twitter gana genda wa kubanga amanda gali mu kibaita adsorption ganywa obutwa ni gubika butereka gali nda kufuruma nicho tidi akitegera umanyi biochemistry muzibu biochemistry tidi amanda ate mu noti amanda uli mulalu amanda ganywe gajemu amanda ga kufumbiza atoli muganywa eh uganywa era bala ngamba nga netv na bela usaje nanywa amanda kaya nonek nziba ani yali anda bimudwali ah tuwali nga nona yochi ye kati anikwa nibuza ko yu toba kuzwa ko buza ko mudwali oh ani bali kuzitulango ofa ababa ibanga sitegera ngo akaze nga akabenje kali kali ko nesi yinza kuegena mudwali ronti nti atenkabe tuwetu ati nakaba chikatinzi umbiri kwa inguli liza bulibuli chimu nkubulia bulichimbe lako manyi baita language of the body nze manyo mbili che guogera kwe mpuli langa njasi mula manya nyinde nzivikira manya nganja kulia kayeni bulich ask buli yenu china kwa solution nja kwa exercise lwa chimpuli lobulu mimugongo ikulo navuze morokane tugenda ila nengkomo nga nevu safu nye mchisi ila kwe mpuli langa sumagirida nga manya tikatika andie riemfu sukari itacha agenda kubuonga amara riemfu shukali wabata genda bulungi kubwongo osumagira awo nyawe chijiko cha sukari oliawe riemvu chijiko cha sukari njawe riemvu bane njya sukari guru nene muteka yewe no dawo no basi sikutabula kachai kali mu sukari munja olete obulula data bwerere anti ato yongera nyonta yongera nyonta sukari yemu binyo nyonyo sukari nze sinza kwata ku sukari lwacha bantu balu sababu gane meremu anti njya gatoli amatoke tuli ategogamenti amatoke lachitogali ugalia
nze daba amwana yali awo kibu yawo yampereze mtwalo kusimu kumi okunebaza na munga na mulage lya bukamulali obutono obo kumi bumirenga tonalia ngo inalusazi oinama bwa mulubuto mira kamulali kumi nga tonalia emmere bumirenga amira empeke deno lye emmere yo na yampereze kirabo mitwalo kumi mobile money waise miaka ngesa na mpereza na ngamba na wanyalu sazibade zimbo nyabu na ichi ya ngamba munti wabafuru mabuku baka jambi ya mabeka tukenzi guo mbili kudo zinga ni kuja koche guagara ane manyimu mro woze nti omubili bakula vya biyuma chobu kubaka jambi mkamula lianti bubala garamu mwoga ii mtu demu kamiu bubala garamu kati bubala garamu kati omutu walo woza anti alusa chichinga tashimanyi wakabu ulimo vitamini C mungi ne beta carotene nti bwebuba bungi bukuyamba okufuluma okuddukana abantu mutunulire nnyo ekintu ekisobola okuddukanya kyekiyinza okundeetera okufuluma obulungi ebiseera ebisinga kendyozaako oba lunaku tunaaba emibiri nti wali atuyira nfuufu tunaaba omubiri tuli bulungi nnyo muno onaaba muko dimu nti olina okulaba mungu onaaba otya olubuto mwotereka ebintu kabaddayo omanyi nti wali kiri kyenyazanga bubi bwa muntu obibu omuntu era ndozi simaina musango bayinza simaina gye bakusibiranga wadde obibu omuntu n'obukuba munno maaso naga nti onkubye kiki dogo na dogo nga abadde alya mmere ewooma yokusowa ntalya mukasasiro senga abadde alya mukasasiro ni naye omuntu ali mmere etevunze ate lwaki emuvundira mu lwaku kyokuvunda so ekintu kyokugaana mmere kyogamba nti emmere eno toyinagirya si kituufu walusa alya buli mmere ate bantu bagenda bankubira naalusa nti kamule niimu mazzi agabuguma ekyo waliwo gwena kigambye naga osaaga olaga kunzi toniimu bagiŋŋaana eniimu ereeta alusa oyo asidi obwebafu bwe tulina wano abantu balinga obaaba abaagwako mu toyireti nga baavula nga bato otuli omuntu nayogera ekintu noga naye ggwe rimudi yokka eri eno abaana babazaalibwa abaana ennaku bbiri ne beesiba akabuto naasula ng'akaaba kamule niimu mazzi agabuguma omuweyo akajiiko jawulanga afuluma abamu bagaana n'okuyonka mukwano gwange yantwala mu ddwaliro omwana waba atafuluma okamula niimu mazzi agabuguma n'omuwa akajiiko kamu n'afulumirawo mukwano gwange ajantwala kati ngaogwe bw'oli ye munange nazadde olwali lwa sande ogenda ku ofiisi takuwano nina kyekugamba yanyingiza ddwaliro mukyala nga yazadde nti otyo akaana tekaganya okuyonka ninga genda ogule niimu nadduka n'agireeta malimu n'abakyala abala abazadde abazadde ekiro abalala baabasaze kakati ananga ono dokita salibanenga twesimye awo mengo hospital kakati nga omwana agaana atyoku okuyonka naayeta ne bakamula ennimu bagenda okukubira ssaawa ttaano nti omwana ayonka kakati nnaga mwabadde bwe bafu ng'alinga atadde ekikongolire emabega kati olwaninimu akabiri ne kafuna ebbugumu omwana n'afuluma nti yafulumye obuntu bwa guriini n'atandikirawo okuyonka kubanga yo nekyemugamba toyongerayo kirala wajjuddeomwana bwaba talina apetit tomukaka kulya muwe mazzi gabuguma agalimu eniimu tizenafu nayo language ya mubiri baga nti loss of appetite indicates that is congestion of waste matter in the body ntiate toyongerako mmere mbiri gujjudde ina kuyiyangeri gye bifuluma yes ojja kunkubirako okusimu ya 0753193260 oyogereko nange kati ntadde amasimu lulimbadde amasimu njayagala tusobole nga tukanya ku nsonga ezimu naye kati amasimu nga tadde ojja kuba osobola okwogerako nange oyogerako ne dokita salinga omubuuza ekibuuzo kyoyagala okubuuza munaye abalwadde bangi ebirwadde bingi mu ggwanga tetumanyi kubanga edda abantu baali tebalwala edda abantu baalyanga bulungi edda baakolanga batya edda abantu babeeranga n'amaanyi nabeera myaka ataano nga ayina amaanyi asobola okukuba amatafaali asobola okukola ki naye kati myaka asatu ng'amaanyi gamuwedde twakutuse myaka asatu muetaano gemulaba enkaanya yazijje n'ogamba yi omukyalo ono omukyalo ono abakyala benakula nabo kati mbatya nnyo omukazi twasoma naye naye omusanga mukadde alinga akuzaala nogamba ono abadde ki fesi yonna eriko enkanyanya yenaina onogamba oba bwavu oba kiki ndyaembi omuntu waliwo ebintu byalya n'asigala nga at least emyaka gye atambula n'emyaka gye atenze ejange togiraba bagamba siryalaga mubiri
Sida. Ndaba chingendo kulia china nyamba. Simala kateka yombu vya wele. Hatibia wele ndiyo kutuwa. Kwenu sangi vya wele, nusangi mundu zikuti wa inoka nondeko bili. Eh? Nchaba kuwate wa kubuzi wajijewa. Eh? Kwa kwa ya wele. Doktis, lewa gamba. Anti umwana waba angachari mulubuto. Sumayo mulu ongosa, oinzo kunyayo. Kawalaji, oinzo kolo kuliayo. Chichi oinzo kulio mwana na abiranga. Adio kemunda. Nadara, baga mwana sumayo. Mwana mwana, tupa inevi gamba beba gereza. Okola skini, umwana. Na avayonga, kula bulunji. Na avayonga, talina buzibu. Onyayo kawalaji. Onyayo kabia, sikavi. Onyayo ya ntufu. Sintumbi nyeyo. Hataba ndumanyi balogoza. Ntio mtu uruta hapa mruwadi. Hataba mruwadi. Ya vanga poste, tuwale baruwa wantu. Hapa DHL. Abavandiba ababubi nyote dabanga abo mulwadde nnyo bawunira bakulatia taba mulwadde kakati nicho ganti unyo wala jebi wenda kuwanuza wala jayambachi jukira bulicholya omuli kuchinonya mukigwagala ne gutereka ne woli obutwa go kujama ne gutereka ne bujula yo butwobo oja kufuna backfire atosa ngobuzibu bagame ntate kino ate kijja kuleta na addiction mwana oja muzalanga atandikire kumwenga agunywenga akuzi. Umlete da addiction. Kuwa mrubuto. Hata jukira mkazi wa mga mbo. Utajia chinyo wangabu unaku. Haka wanyaka katono. Chichamu. Chichamu. Umlete addiction. Nyebo kateba gama tumia sigala ngoli. Ngoli rubuto. Kupanga. Bulichokura. Obutafari guomu ana obuva mugwe. Atoba tutu. Tusikira no obutafuru. No obutafuruma. Abazati debati wa furuma. Na omana chikuata. Nebisa nebio kura. Kuri omwami ya omugaga nyo sagara mwogera linya. Chitawe ya liweleda wano ekatwe. Hida. Na jagule yo saidi yeyosi. Bali nyikatiboga omugaga nyo. Kupanga ya lina jine yoku wakalo kupa creative. Akola china. Eranze nzo muku bantu. Habata kiri za vana vange kupakasa. Tikendo funo msara. Nangi sinzo kuli la msara. Nakatunu. Kwa ama nentite, sikulo kwe maria, nene kule achu ni chino, kwa chwe vera wangon kamandinga, gende jindi, korotia, saka la kwe di misa, vera wano tuwele zebrunji. Na ye, wolo ino kola, no vera mutivi mnonga, nengi inza kola chi, katimbade kutivi nisinka nyabantu, chitufu, bobera journalist, kusinka nyabantu wanyi, nengamba mfuna muchi, wano muja kochi, muja kochi, mwana kuzee miaka, nina afira mutivi, chitufu. Nuka akanjiji chini. Nikuwe wayogera kuchindu chini. Nyinza chikola chini. Ninange nchi exporting. Wabane nchi kuzava. Wayogera kuchino. Solo chikola mchino. Ye communication katunda jareta. Na avandu. Nuka. Msaji wamulese ku TV. Hati aliku TV sawa ya lero. Ainacha jokufu na muu. Nakambe. Msaji wayogera kuchindu. Hata chikoze sichi mkole practically. Nzi kuwa mbira ku media nyingi. Nezo mbira ku. Uli anga uli aga. Na wonje chino. Na wono ulide sanyo. Nyoga, mama kanyongere maso. Omusajja yaje wae nga zimbi okuguru. Ngatenda babambi munaku. Wena mugamba kulacho ni chino tajia chisoma. Ne mugamba gendo kule ntanga uzi ne kamulali. Obise kule bigondere wa mwobi. Obisipe kuguru kuno kwa naku wali kuzimbi. Ate kulikeo awagala okujechibwa. Na gamba nasiba kune hivi amba bula. Gabia ya uli langa ibugu mbu. Abantu ulo banji balu alebi luwa debi amba. Nyingi nyo. Katingataka gere kulika wazimbi awagala kukubwabika. Era gendo kudanga wabisi. Naka ni hindi musanyufu nyo. Kupanga wenarisi wenchari. Olavi. Wenarisi wenchari. Habantubazi mama guru na aso berwe chokola. Ngeze mudwa lilo beganyo kuona. Kati abamba gama no ganti ilio dogo. Eda kwa chiri. Na hindi dogo libera kweriti. Nti omuta abamu zanyira kuchituita secondary ignorance. Nti abantuni abamu hivu atia. Ata abamu eva fumbi. Ntwebi mbu. Kupamu kwa atida. Kani zesima yuko pale tinga bimayo wa media TV. Nyate nsubulo kumanya teno mistake nziwe mbaka. Umoto wa objectiga mistake. Walito imanyi biopareti. Ya uvinte kamu nziwe mbaka. Dr. Sali, ensanji zino yelichu uweba de choge lako. Ensanji zino, nziku ya lumu waliwo inatula angatulia wakumukolo. Tumfunja bulunja ya magulu. Nilo kwa umami ya janko na kambuza. Nyeguwe chenu chino chukurotia. Sola na kubela woda chikata. Abantu banji balu wada magulu. Abantu banji bazimbi. Enu wansa magulu. Inavi zimbi. Nogambo bapulesha. Nogambo bapulo. Ngachi. Azimbo. Lumu na wika kakamba. Nebi vako. Anche wado. Nsigo. Ziba ziri bizenga. Zikizimu ke change abu chafwe. Mutahizo kufunda mnuto. Nga yalia. Katugeze nyama. Yamiake inajiwezi. Nga yalia. Kubina wa msonda. Weli. Nge sindiko. Utuwa kweti. Nsigo zo ziba bize kwecho.
dirimo genda mu musayi insigo zisenge jja mu musayi omulungi ugende bakize gende mu maugwe bongere mu oxygen gende mu kimaba kupike hakati process eyo insigo bezibe over burden overworked ngeno amugafune dima nga bazimba ha nane sanye babuzizimba ati no muvamo bulwadde otwita skin cancer twita kaposi sakoma oluvanyuma bochiruisa ufuna kaposi sakoma bulonga tochijanja ati kaposi sakoma era nayo osekula garlic no mtereka 2 weeks no mwesibako ola ebintu ebiri simple omusajja yava jinjeyo ha nangamba banange sikula banga kuwamponya ne muganze siwonya muntu tondetera kondetera kutemu nze siwonya muntu namwe nabali ku TV boje wange kudirectinga kibanga kungamati njagala genda mbarala tongamba na temperature yako na kwa kugenda wali wali taxi na boti gendo linyo wali botuka au weta boti ii wachi tumpeleke de na kuzan tuwale ili nze nkula girida era muntu yena musawo mtufa ina kula girida chokola chokola kubanga mulusawo tugamba nti bw'okola diagnosis n'obwo mu treatment ate tunulira prognosis after danga amazeda galeri what will happen prognosis neyo bato tunulira kinaddako atwali bigambo bato manyina chokola omusawo eno mu kugwa gamba kola kino after that kugenda ne kino ne kiri kati bigere bizimbiro tubikola tuti ati ntanga uzi ne no tuno ne kane kamura ntanga uzi de gamba ati abantu bato zintanga uzi yabayindi ntanga uzi gisekule egonde gitawule mu kamula gena ngo teka patches boot sibako bandage maleke sawa satu ninkero chidemu no chidemu nako 10 botawa na manya waliwo na mwandu ngate yali na magoye nga yakunamira yes oja ko oyogera ko lafe ku steam yoneka sokati gena ko kumule ko ali chibere ngati ko mauli ku TV Africa the right to know atenga breakfast in Africa ye program yes wetuddako wetuddako tingo kuba masimu ngo obuza ibuzo byagalo kubuza oluna kulwale let's have a little break then we can come back. Dala anti ochali ku TV Africa yakato yinga ko tuli ku TV Africa program breakfast in Africa atengo mge jingo kale ya kwasegaje chita kayimba kalunji nyo producer bale kunkubira na ogira no chakala muko no nyumirwa mu anti nzo kuchakala kwange kwe kulio burungi ate nene necha sobolo genda ku mazi bane mbera mu kibira ne sirikiro ze nyimba to zitegeya to inaka yimba ku ganti kanu kinjagala kanu kankuba nyimba nazi mpulira ze njagala naye ikisingira dalambera ntunulira necha tunulira butoni izo dani tunulira biuka nengenda kuswa yanenda ba nenda ba necha nenga ngale watu akuja kuitira omulalo akulaba kuchiswa oli kuchiswa tunulira anti chabata manche ndiko era abantu abamu tibati bategera muntu alina awanja ulu aga ono era nzinzi abantu banange manyi na kula ndi mu Catholics ni mama Catholic Never naye bagenda mu bishop na anywegere impeta ntia what is this walo jini jo ayi chisi cha chikola chinyumira chinye champion nyacho coach raba ne chanje agala nyo bakaricha ne champion nyalo kuba nti chikacha ni sigwa wansi prostating akabaka era nchuka kujimwa bageye mwe mukumugwa wansi no yavula ho iga kuba ndi na abukisa kwa mpata ndi chisera chino ndi jaja wa Buganda
si protestate kabaganti sali nzuru amgema kabaka achimanya era nchuka bujuti ne gwe goina kuba advance nzisikuba kabaka mugongo nzi ngumu kuba gutu chikirizo era wa baganda ba yingo okubye kabaka yingo takuba kabaka mugongo nzi ndijja jawe tanzira muzukuru wanyi hari chanya chinyimira nyo nenze hari ebintu muna mwachi kumakwatira indoctrination aku indoctrinating nenga gwe no kula natural chiri yo. Kali sibu. Kakati jembu za doktor. Njoke lako nani? Njoke lako na wa Mr. Gawa. Sewa wakubide wa sibu. Kubide wa nurubaga. Kali, buze chibuze cho. Jembu za, buze doktor sarioyo. Natuko zito kutonde, tusoko lato kujanjala prostate cancer. Prostate cancer. Oba, mikabotongo. Mikabotongo. Kari, sebo. Cheje chibuzo choina? Ibelebuzo bibili. Yes, webali kubango laba TV Africa. Sikala ngo laba TV Africa. Kari, sebo. Yes, sebo. Ewe ne bradulaba, prostate cancer. Ne kabotongo. Bia itaga vitamin C. Kayongera vitamin C mubili. Omubiri obunanyizwa bwo muntu okwejanjaba kulabirira byolya tuweta ga dempison emu zisinga kugenda mudwaliro muntu adecho prostate yango lumu yesiba ku mudanga za inno manchi nakola nzinge ne mudwaliro kwa prostate cancer we kama buzibo buli wanti amuntu baba rwadde tamanya atandika kunyiga panic buttons muntu panic makes his victims tibwo kange chintu Katika botongo chichi, yonge la vitamin C, immunity yo muntu egwa, kubanga na vitamin C. Yesangu wa mchie. Li mpapa li bisi. Papa li tupuze papa, yes. Kaya kulumi yaba utoma papa li doktor sali. Kati yosega wa edira nchima, tafuruma. Era bobato furuma bulungi, kansa sobro kuata, prostate sobro kuzimba, kubanga itamu musulo, kuli mwasidi yo mungi, kutari design di kuitamu. Katika botongo chichi, kweta kulabuta wana mabua. TV Africa, hello. Hello. Jeba leko kusebo. Kari kusebo, jeba leko kusebo. Kari, yoke lako na anji, yoke lako na anji. Ono yoke lako Karunji Vicent. Karunji Vicent, wakubidewa? Duwa nuruwaga sebo. Yes. Kwa kati mbade mbozo. Yes, sebo. Ngo ino mbade unu, waifana njiliza kukwela kasori yaki, so kubango siri wati wa kukwela. Akone ntanga uzi na akona no butungu na tika mazigocha na binywa na anywa na afuna gundi saturation never high omjukize je chintu wachi ngamba ne chikola ko nali nsi bwango mu bibi ko gonna na afuna allergy ku mubiri paka kati atekedde kagadi no butungu no bwesiga obako sena mapapali amabisi no butungu ne ntanga uzi ne bintu bino kirungi abali ku TV bwe bakiba kyakolera Buli yakole muno. Aha, atenda kutegeza nchantu. Yes, siku siri kireyo. Tuno nyabibwe position. Hey. Na muna ichino chankole da. Yeah, nze siri siri za kumpa office yo na. Kwa tolo. TV Africa hello. Hello. Jeba leko nyabo. Kale nso na jeba leko kaba. Kale. Dr. Sali. Njogera ko nani? Nenda mala Gloria. Oliwa. Ndi. Kabu do bira. Bira. Kari. Yes, yeah, but then buzaka the doctor sali. Kizo kwa malo kulie mele. Ake mpulirepe wa nyingi nyingi.
Omani ngenze ndaba ebintu ebike bitafuruma bitagenda bulinyi mu toilet era bibisinga okukaaba obulwadde ensenene engeye enkima ngonge omusu efumbe yirisakiwo ngenkoze kakano oyo maama wange nze nayo kansenene naamala baba nsenene kugira ngu bamubula mulibule kakati ekizibu kyalina akozesa ennyo vitamin C ava mu paapaali bisi baba agenda okulya ali epaapaali etanayengere oba erikyali eggumu ngatana lya mmo mama ngo uli aliye papa aliye uliogedo ogendo kuliyo ba breakfast ye papa ali toja kudamu kwebika atenze mbera bila rubanyinze mbera kuluso zao bila rubanyi bera kulubanyi waguru akati gwe kozese papa ali bisi ngatina yenge ali chali gumu toti ya masanda mwateka ja kunje gwe kuti wate bisi ye bisi kwenye chali gumu ali chali gumu tine boli sara no linyiga boboli yali bwatu kanga carrots lili mu vitamin C ne A Buliwedi vunda bwenda nali lide libali lim kuvaji ya kuvunda kuba enzyme elivunze betandise betandise kiringa kigwezi kiwele bilungi bivuddemu kiringa bovamu omukanaka jingo tacha satacha yo cha ufa rutukuzinga buzinzi bivera chogamu chali omutaina kuvamu muka anti ko kusoko ngatocha sa tukebeda kusandukana na paris tojirina chiba kigwezi ha life hit yeweddemu Chuva twagala lije bisi. Aha, bisi libali chalimu. Kati mama wange litandike eri ta nabense ne bona bategeze nti abense nti bafuruma bazukuru ba mugalula muli bazibu nnyo. Ale na yonka mwene bo muna kula. Wena cha kunkola. Babe banzale bazali kisaje ichi kizibu. Ekizibu nnyo. Kati alisala ko asala ko chenkana cha inzo kulya papa lidamba lo gaba. Ne tili na buzibu. Papa li atali le dole dambo kuso. Bati dunji nyonti bora me mere ineti ro kujebulira chika 10 tandi kudiria ubo ina kusoma ubo ina choko ubo ina gonyumya na ibo otegeko olubuto olu otegeke otekemo enzymes kwa uta ina enzymes mere bituka muri ganjo ineti dichi ngabaru andika kurwana ngabode irwana ninga zicho zicho chokulira omuntu afune chitengonga amazo kuri wa maloko oyo uyo kasana amanya gogede ate dakubesi mudeji suazi wani tujajifuna unojifuna ah olimba kweli kuno kweli kuno kweli kuno ile bajajimba kakano oyo abereke study ya fe kwa banangi TV Africa ze kutusomesa ateteze ateteze kusoma kulya ma position inti obankola campaign munesi ndio kubogera kwesimba wo sinza ze sinzi bya bufuzi siko ze sebwa sinza kolera musara nime muri aka sente kati nida sika sente otasa abantu bakusabira mixer kitufu bakakati bakusabira mixer ndio yanyamba nzizi zo zambona abo natuka kusawe ntibi abantu bana kungwa nabakozi bangana kungwa chako bintu ndokita nikati kuri yote kachiko dent twala kana kwa aluvera kano kamponya lyo kudukana na kanyamba kufuruma kamponya musujja na ya ulabye Sinazo wengenda nesanga buzibu munsi muno yadde ni Nigeria bankwata ko bukwata Omanyi ndu kufuluma wali wata abachesimira mwe naga anze ndu akufuluma simalaga genda mutoyo simalaga oyina mulanga achewanira mu yajja kuzirika lumwago eri anti ogweri akichibuno chija manyi kansa inzo kutulukira muri zone river na abantu bagenda bagenda kwa mu cancer institute balabe je nilisho ni river nanga cancer alinyize ni lufulume bweru twaga na mutu nulira Mnazi mbe chini mkama ni chini chini na hata damu kwa kubunila. Chini chiku yange chiti kwa aaa. Obe chiswa. Walwe ya fwa. Na hafu na chito mkama. Na hivyo obula mba nange mubitu. Nuli deno wegendeleza. Eno TV Africa. Betuke endabu yetu ti. Tute kwa kuchuko. Maka kuna agendo kubwa konga abante baluwala. Yes. Vanga bubato vunze mrubuto nebora kwa jata sobra kukwata. Senyi kata sobra kukwata ngogenzi. Ngobadi de papali diyo. Senyi kana kukwata. Ngulinya taksi. Tasubula zisinja kulinya taxi nenkwati bwulwa dirani ne kinandwa za nchimanya tino kino kipulya chindwa aziza nenchusa nenzira kupapali yali ntu kirako kachibanga ne mukubo mosenyi gabaye abaye bintu bya mobino bijya ne binkanganye bikanganya abantu laba muri mwatu gamba tuli mesima yimulinga olide mutu gamba tuli mebichi bichi kati daku dero dokta stario gina papali abantu bali me papali ne bijya de makago ojono goli katatoli ndolware
Lili gula seneme. Kepa bali gula nkumi mbili. Atuwa gula wakati katika bula. Atema no, nako chimanyi inti. Epitiba singo kutuwa lawa ni Kenya. Papali. Gende busi yorabe. Irani mbira wa revenue nga gana. Timutu wala mpapali. Na kasubute seneza angintu. Gaze yu. Nte sikiriza. E ni mune papali. Babituwa le Kenya. Bantu wa fene. Tutuwa na tuwa samieti. Nduduka mduwa lilo. Banke bede. Simante wana chivarabi. Atena. Ani. Nge papali weliri. Atoka waliwe ya garment afuna obuzibu mukusa. Ebibe na utaila vitamin C. Aina allergy itafuruma. Ebindi obone okutulabira mu data fuluma allergy okunya akamwa okunya nkwawa olusu. TV Africa hello. Hello. Jeba le kosebo. Kale so na jeba le kosebo. Kale njogera ko nani sebo. Njogera ko Rwinda David. Rwinda David okubide wa? Rwinda kawanda chiri nyabigo. Yes, kawanda chini nyavigo, David. Yes, juuza doctor sali chivuza cho. Mbade nsalamba wakubuza omusao. Yes. Oh, David, ngo labye, bakuwalanyi. Ite topi ngako, ugele nafi. Linda, ya diranchi moyo. Na ita furubu. Ha, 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 yes. Linda, yogena kona fe, oja tukumila kukusimu. Yodi, netuwa kaya tutumye chichi. David ajaku watu kubidako au masao. Yes, ajaku kubidako masao. Kasane tu waketele de. Bade vichankala nye yomu kubida kudamokube. Mubuze echibuzo cho. Anti ku 0753-193-260. Waliwe madangame. Nacho mwede mangama. Jitimu teita mulu. Nineka tujitelezeza. Ojakubo yogira kona fe. Yes. Dr. Sali. Njaka unumye nye kukantu kano. Ugeza yogira kufuruma. Nenda kaa kantu. Era ateka no nakalete de gwesaze kulaga bantu. Au ne awonno kati na atambula nawe. Akantu kano nakakulete de gwe. Sikandi olibubi saga. Unzo ko tanze kunangira anga bosifuruma ngo bosikola ki? Akantu kano wo kanywa kusobola kulala musujja. Kubanga ofu tule bifo musujja we guumulira no gugoba. Ereche unyisa nti mu Afrika ate munsi yange government teka kozesa. Ate nketuwa le Nigeria. Government teka kozesa. Ate wote waka kozesa. Ante ita cheche unisa. Neto manti cheche unisa. Makago kubanga tewa kutegira. Babu ilu wa kutegira. Ate chitufu ya makago tewa ntegira. Tewa ntegira. Umutu watu wati waka manti habari kutu chamu. Weza babu hama kutuliba wati waka kutegira. Ante baba nechiba ita secondary ignorance. Tewa tegira mtu chichari. Echinde cho jeno tumini ya jari ya wangi. Wali opate. Na wakamba Dr. Samuli wa temu tegera. Ate fabata akula na itu mutegera. Mwanga, njokere mtu ebikola. Baga science is that which works. Katalaba, nalete chuma, echisipo buntukuno. Kwa nalindo uozi. Na, kwa natatamblanga nobu kebe. Kakati nekati kunyonyi. Nengati ne, senga kola akantu kanu. Jingo kwa andaba ngangkamira. Nanga, can you give me one strip? Mbamu strip tano. Sobolo kuwa. So wolo kuwa strip ni nji kuwa note kama unsawu yewano note kama unsawu note ambula na yoku singa kakebe kanoko nina ila mbange nda wantu kateka munu chirabi kakati ate chechaka nyangu isa kakati kanumaga bakansa basaba kanka waba antu nangi ila nina chena budenzi ila nina unagama nila chikulete na poku bintu ila mbutufu ate sidagalenu supplement mtibu ojinyua ekuyambo kufuruma. Bemaro kuya mufumo ba ilimu vitamin C mungi chiba chigaji ichikawe nyicho chikuyamba ufumia ate waluwa mujagala kama ebikawa bitawanye chikumba ante ate biwomerera alaba mujaga mutu wa mujaga muza ate sukari aha kati nino mugandi ni mtu wa yesi bolu butu alwale buli kirwadde ka waluwa mwami ya miranga obuntu buno bokka sagala mugera linya nawo na sukari bulade wa sukari yaganze miro bokka. TV Africa, hello. Yes, Ni nani yeye na kuyangi papa yeye ni zokuwa kuchelimia ba.
kare kare David anti ubude we tulire mpinga yeah, anti yes. David olache na gami nti wanjima tafuluma bulungi papali olirai bali kulaze ku TV we Daudi tandi ku kuseku bye papali olirai tandi ke kuvane lero aye to kumake zine simyo tujiwandi sewa tujja ku kubira dok jambulira kantu kanu konde te David tulire mpinga kanu Yesu kali we nalwala nategera anti dela chompadde che ono Yesu kali guru sukali guru alimu iron sukali guru ono bino bimola sezi alimu ayoni, alimu calcium, magnesium, potassium ne vitamin B6 sukari guru oyo wabuli jono katifetumu tumuteke kamungeri nita sobulo muteka mchupa nebili wabirodonga bigumugwe kalodo kebaita kalodo kakati buliro kanywa kayamba calcium nuba na amanyi manji ngolinga ngangu kakati chilala kayamba kuzamu ayoni alimu ayamba okukola red blood cells na yamba nokutambuza oxygen okumutwala ku bwongo n'ebitundu ebirala eby'omubiri eby'omugaso kasato bana bintu ebyo bibiri nga tolina iron ya kuyamba okuproducing red blood cells nokutambuzwa oxygen ne calcium okuleta ebinywa ne mudu ekolebwa vitamin B6 kaloddo obuli dembozi ya kaloddo njela kwata omuntu omujo kaika producer tuenga tugala sheno anti obudde butulire mpinga TV Africa alo hello Gwe tufunyere ero asembye yokuba Manange jingo nkulamusiza ko no bikola bya mine boyogere Oyo bikola bya mine omuhulide Nande nyagala kubuza ku doctor Rachel Selisinga ine dagale ukoze tamu kusenya manyi Amanyi gano waloge nkona konga gandu milira simanyi chiba kuchova Chibuwa wabayi balali nino kuzikoze soga abo nino kuzikoze sadeni Asobolo kututangaza mwa Uliriza uliriza hati omude Akati omukulu w'eggwanga atufuga olwaleero His Excellency General Kaguta Yoweri Museveni ye scientist gwe tukyalina wano mu ngeri nti yajja ayogera omuteeti ani anaaga onkoleramu eddagala nebakola kaawo ate nebiyimirira nze ne ngukola era nakola nampita na okola otya nemulaga nanga nti yagupatentinga nenakola eddagala oyo omwami jangu nja budikuwera bwereere eryokusenya Ndiwampa ako na ndi bulungi ya chikirize nange ndi bulungi ono jakubira ono akulagirire wendi then ndi kuwere kwerere osenya manyo gati gatukule ekirabo nkikwalira ku bantu badde oli mu class owulira yes atudde na maso yes utibula abantu abasirwa abantu banafa batuliza tujja bano tubasomese ebintu mubiwandike mu recording mu teke mu nkola yesanyira erabe na uli anga teri awonye nga sida kubanga ono tansa sura tansa sura kera oyino kuba no tubulira munaye nakwesa kino ekibabo ekiti nakwesa kino nafuna mu bwenti bwetu tubutambuza program eno bagala testimony buju Yes. Era nzisasura TV no yes. Tansa sura nange yes. Tansa sura. Tugeza okula batereza abantu. Tiyamba abantu TV Africa ve yamba abafrika mubere bulungi. Mwela. Anti mbado mgeji wa kawale kuprogram breakfast in Africa. Bude wa yutu lide mpinga. Na enga buli mande na kusubiza. Buli mande mbela kwa kumachane Dr. Sari. Na tukeza kukula bati. Tuo nyaba na Begwana. Tuo nyaba na Uganda. Abazi wa maso. Nibaroze bintu ya bazungu bie vichasinga. Ko ngate goldi bamuyina ewabwe mu nnimiro mu luja bamuyina ne nga tebamanyi wawaali tebamanyi ngeri bamukozesa kale lwekyo bwe tubeera ku mande mwebale kubanga mulaba